Abadigize n'abategesi b'ekivvulu kya ggwanga mujje eky'omuyimbi Joseph Mayinja amanyiddwa ennyo nga Jose Chameleone batunudde ebiriro liro nga bali mu kisaawe kya Cricket Ovo e Lugogo bwe bakoseddwa kibuyago w'amaanyi atuusizza ekivvulu kino okukiggyawo. Ku ssaawa nga mwenda ez'akawungeezi buli kimu kibadde kiwedde era nga ne stage etandise okukwata ssaako n'ennyiriri z'abadigize zibadde ziyingira ekivvulu. Kyokka ebintu bigootaanye enkuba erimu kibuyaga bw'etandise okutonnya nga kino tekitutte na ssaawa ziwerako nga stage emaze sabbiiti nnamba ng'ezimbibwa n'erindiggula kuddimwa. Abamu ku babaddewo bategeezezza nti wabaddewo n'abali waggulu nga bagudde nayo kyokka nga kya mukisa nti tewali yalumiziddwa. Bano batubuulidde nti ekivvulu kino babadde bakyesunze ennyo kubanga Jose Chameleone muyimbi waabwe wa Lulango. Ekizibu ekikyusaawo leero enkuba yeresa obuzibu. Enkuba ejjidde mu kibuyaga, Steve yadde yazimbye stage nga nnungi naye nga omanyi embuyaga yotemanya kinaabaawo. Embuyaga netaataganya stage n'esobola okuba wansi. Tekkiriza ebibadde nekya nti enkuba ezze etondedde eddakiika abiri eri mu kibuyaga mungi. Stage yabadde nnungi. Kati ekibuyaga oyo yasudde stage teri kintu kirala kyonna okuleka kibuyaga badde mu kuba kibali nga tusobola kyebeera n'ekyo nkyetwogerako kiri nti tewali mwana yenna afudde kino n'ekivvulu kyaffe kitulumya nnyo nnyo kinumidde ddala naye nga nze omuwalizi ne wanagamba ddi ne bwaligamba ddi tujja sigala nga tukola ki tujja ne bweyandi tugambye tusulewo kyazze mu maaso ng'atulabye ku bantu obuwagizi bwabwe ng'abantu batandise okujja naye kitukoze bubi nnyo ekivvulu kino kubanga kisaziddwamu olwamutiku bw'enkuba n'empewo tetutegedde gye bivudde. Chameleone wagenda nange wengenda mwagala nnyo era nze nambanufani we abantu we bava ku stage we bagwa bafunye injuries but we hope they will be fine lwakuba tukoze loss z'amaanyi especially for ab'ebyokunywa tetutunze yadde. Jose Chameleone yasoose kwebaza abawagizi be okumulaga omukwano n'abeetondera olw'ebiguddewo byonna olw'enkuba etonnye n'abategeeza nti tebaggwamu maanyi era Stan tasobola kumuwangula. Ategeezezza nti ekivvulu ekirala kyakutegekebwa ng'ennaku z'omwezi abiri mu nnya omwezi guno n'asaba abawagizi okweyiwayo mu bungi. Omuyimbi Bebe Kulu atuuse mu kifo kino wabula ng'asoose kwevumba kafubo n'omutegesi w'ekivvulu Big Events nga bwe bavuddeyo n'ategeeza nti basazizzaamu ebivvulu ebirala byonna nga bagenda kutuula olw'okubiri olujja okusalawo olunaku olulala. Ono ategeezezza ng'ab'emitima emibi beddeko kubanga okusanyukira ekibi ekituuse ku muntu si kya bwenkanya ng'ategeezezza nti ku Sande bagenda kusabira ekifo kino baleke bategekemu ebivvulu ebirala. Ab'ebyokunywa, ebyokulya omuli n'abo okiba enkoko n'abalala bonna basigadde beekokkola okufiirwa kwe batuuseeko. ASP Henry Kintu RPC wa Kampala East atuuse mu kifo kino era alambudde ku mbeera egenda mu maaso nga babadde balindirira okunyweza ebyokwerinda mu kivvulu kino. Obudde bwonna olunaku olulala so bwenaabeerawo lujja kuba lutegeezebwa bannayuganda basobole okujja. Enkuba etonnye kibuyaga nejja n'esuula stage. Esuudde stage obudde okusinziira obudde stage kweyina okuba nti etegekebwa bubaka tebukyasobola kumala okuba nti omuyimbi agenda mu maaso n'ayimba era enteeseganya zigenda mu maaso wakati w'abategesi n'omuyimbi ne bannannyini kifo. Tetese bulungi era ndowooza mukirabye bulungi nti n'obuzibu buno obuguliddewo ffe tubadde tuwandeployinze dda era nga tuyinza okukyuma. We tuviiriddewo ng'abadigize bakonkomalidde ku miryango ng'ab'ebyokwerinda tebalina gwe bakkiriza kuyingira.